الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ثم أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله أرسله الله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه والسراج منيرا أما بعد أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله تميبز الله سبحانه وتعالى علينا متند مرونجي أغتالي مبكين ديفو يتوتو مروجتي ونبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم Nechitanga alachino echobu siramu. Anaba chikute agenda kubera nga yesi ima kuno kunsi ni kwa akhira. Elali itakusirata ngatalina buzibubu nabu agenda kufuna. Bakubirizo kubera nga tunyweze dini ya feno echobu siramu. Kubanga yedini ya mazima. Yedini omuntu jagendo tuka na yomu masoga Allah subhanahu wa ta'ala. Nga onye vizibu ebi akhira. Na mirumo yo guangine jamwe okubera nga tutia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli mwezi ogwa Muharram. Ejimu kumyezi eje mizizo. Nabi wafe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yalaga mwezi guno. Na agwogera ko bulungi obugulimu na tuganti afdalu siyamu ba'da ramadan okusiba okusinga obulungi oluvannyuma lw'omwezi ogwa ramadan shaharullahi almuharram kwe kusiba omwezi gwa Allah oguyitibwa muharram olwaleero gwe tulimu mulimu olunaku olw'ebbeeyi olunaku olwa ashura Olwalire ennaku z'omwezi munana omwezi ogwa Muharram. Nabi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yalaga obulungi obuli mu kusiiba omwezi guno ogwa Muharram. Gwe nkubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe okubeera nga tugusiiba naddala nga tusiiba olunaku olwa Ashura. Olunaku olwa Ashura Nabi sallallahu alayhi wa sallam yalaga empeere ziri mu kusiiba olunaku lwa Ashura. Annahu yukaffiru as-sana al-muqbila. Omuntu senga asiiba olunaku lwa Ashura. Allah amusangulako ebyonoono eby'omwaka mulamba ogujja mu maaso. Kati ebyonoono ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakusangulako hiya sagair. Bye bibonerezo oba bye mazambi amatono. Mazambi amanene. Tahtaju ila tauba geetaga kwenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala. Olunaku luno olwa Ashura luliko. Ekyafaayo okuviira ddala ku Nabbi Musa alayhi salatu wassalam. Allah yayagala nnyo Nabbi Musa. Eranga yomu kubannabbi ulul azmi na rusul ababaka abenkizo abanywevu abataano mu babaka bonna mwe muli Nabbi Musa wa huwa kalimur rahman yayogera nnyo ne Allah subhanahu wa ta'ala teriyo nabbi mu bannabbi bonna Allah beyatuma beyogera ku Qur'an ekitiibwa ngengeri Allah yayogera ku Nabbi Musa alayhi salatu wassalam ilayi nabbi asingo kuogerebwa ko mu Qur'ani mu bannabbi Allah subhanahu wa ta'ala dhakara qissat Musa Allah yogere chafayo cha nabbi Musa na yogere chafayo che mundhu wiladatihi okuvira ddala we yazalibwa ila an ba'athahu Allahu da'iyan paka Allah lu yamutumanga mubaka Allah yogera ku Nabbi Musa okuviira ddala ku ntandikwa y'okuzaalibwa kwe. N'ayogera ne kuyonsebwa kwe n'enkuza ye
Nimpanga la yenga mvubuka. Paka Allah lu ya mutu manga yugira kunabi Musa. Alayhi salatu wa salamu Qur'ani yechitiwa. Ya mutu meri falau. Falau yali musajja chirimanyi. Yali musajja falau. Omujemu enyo. Etala bikanga yochitonde chalichi musinze bujemu. Yatuka nukweita Allah. Naganti ana rabbukum al-a'la. Zekatonda wa mwe wa wagulu. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Simanyanga yokatonda wa mwemulala atali nze. Ebyali bigamba bya falao. Allah bitunyumiza mu Qur'an. Kati Allah yatuka ekiseera nazikiriza falao. Na muzikiriza mazi nejerie. Kati olunaku olwo. Allah lu yazikiriza falao Musa alayhi salatu wassalam swama shukran lillah yasibanga yebaza Allah olw'okubatu sakubu wanguzi obusiraamu engereje bwa wangula nga firao azikirizibwa mu mazzi olunaku olwo falao lwe bamuzikiriza nabbi Musa alayhi salatu wassalam yalusibanga olunaku olwa ashura werunako Allah anja Allahu nabiyahu Musa ruyaunya nabbi we Musa busilamu nebufuna ekitiibwa busilamu nebuberanga buwangula abakuraishi fil jahiliya mu biseera jahiliya period balinga basiba olunako olwa ashura nabi sallallahu alayhi wasallam lama kadima al madina nabbi bwe yamala okutuuka e madina yasanga n'abayudaaya nga balusiba nga Allah tannaba kulalika kusiba kwa mwezi gwa Ramadan. Nabbi n'ababuuza nti lwaki musiba olunaku olwa Ashura. Ne bamunnyonnyola nti lwe lunaku anja Allahu Musa. Lwe lunaku Allah lwe yawonya Musa n'amutuusa ku buwanguzi. Nabbi n'agamba sallallahu alayhi wasallam ana ahakku bi Musa. Nze nsinga okuba ow'enkizo eri Musa. Jaba Nabi sallallahu alayhi wa sallam yaganti in isht la asumanna tasa bwinaba mpanga de in ishtu ila kabil bwinawa angala na imbeira u la asumanna tasa nja kusibanga urunaku urumuinda chini Nabi sallallahu alayhi wa sallam echi yaliategeza okwawu kanaku na abayudaya abali inga basibu urunaku urukumi urwa ashura Nabbi n'ayagala abaawukaneko asibe ng'olw'omwenda asibe n'olw'ekkumi. N'olw'ensonga baganda bange abasiraamu bakubiriza okubeera nga tusiiba olunaku olwa Ashura luliko ebyafaayo by'obusiraamu binene obusiraamu bwatuuka ku buwanguzi eri Nabbi Musa alayhi salatu wassalam ate ffe ng'abakkiriza tukkiriza mu bannabbi bonna. La nufarriku baina ahadi min rusulin tetwawula mu babaka. Ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalinga arusiiba. N'atuuka n'okugamba nti bwe nnaaba mpangadde nja kubeera nga nsiiba olunaku olw'omwenda era yalinga arusiiba sallallahu alayhi wa sallam. Ensiiba za Ashura ziri mu mitendere esatu. Omutendere ogusooka kwe kusiiba olw'omwenda n'osiiba olw'ekkumi n'osiiba n'olw'ekkumi n'olumu yeyo stage esooka oba stepu esooka n'oba ng'osiiba ennaku ssatu amakulu abagenda okusiiba n'otandika enkya ku Friday n'osiiba ne Saturday n'osiiba ne Sunday fahadha a'la almaratib yeyo stage esinga okubeeya waggulu stage ey'okubiri bwoba tosobodde kusiiba nnaku ssatu ezo kwe kusiiba olw'omwenda lwokka n'olw'ekkumi n'obeera ng'osiibye olw'omwenda that is tomorrow ku Friday n'osiiba ne Saturday n'osiiba mwenda n'osiiba n'ekkumi nga nabbi bwe yagamba nti la in ishtu ila kabila asumanna tase bwe nnaabeerawo ne mpangaala nja kusiibanga olw'omwenda wa hadha alayhi aktharul hadith ekino kyekisinga okubeera ko hadith ensiiba omulundi ogwokusatu stage eyokusatu oba step eyokusatu kwe kusiiba olw'ekkumi lwokka
kitegeezo okusiiba kuno okw'olunaku olwa Ashura kwe kubeera nga eitha osiibirako olunaku oluli emabega oba okusiibirako olunaku oluli mu maaso n'oba nga osiibye 9-10 osiibye oluli before n'oba nga oba osiibiddeko olulala imma antasuuma biyawmin qablahu au ba'dahu kwe kubeera nga osiibye olwaleero olwaleero oluli emabega n'olwo oluli mu maaso n'olw'ensonga ekyo oba osobodde kyonna lwaki tetusiiba lwaki abusiraamu tebukubiriza nnyo luli olw'ekkumi olw'okulusiiba limukhalafati lyahudi okwawukanako n'abayudaaya bo baasiibanga lwa kkumi kati bwoba nga oyagadde oyawukaneko ku nsiiba yaabwe eyinza okusiibirako olunaku oluli emabega oba olunaku oluli mu maaso n'olw'ensonga eyo mbakubiriza obulungi obuli mu kusiiba olunaku olwa Ashura ngaate buli mwezi guno gwa Muharram nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti afdalu siyam ba'da ramadan shahrullahi almuharram okusiiba okusinga ebbeeyi eri Allah oluvannyuma lw'omwezi ogwa ramadan kwe kusiiba omwezi gwa Allah ogwa Muharram bana tubeere nga tusiiba sizoni nga zino bwe zijja mubeere nga muzenyagira mubeere nga muyitiriza okukola emirimu emirungi okumanya okukola emirimu emirungi kyalaga wala ne bw'obadde okoze katono nnyo fuba nnyo okulaba ng'okakola tokkirizanga mulimu gwonna mulungi kubeera nga gukuyitako k'obe ng'olaba mutono nnyo hadithi yajja hadithi ya Aisha eri Muslim Aisha anyumya nti atati imra'atu miskina waliwo omukyala eyajja nga miskini wahiya tahmilu ibunataini laha omukyala oyo alina abaana babiri mukyala alina abaana babiri beetaavu nga n'omukyala mwetaavu alina abaana bw'atuuka wali Aisha radiyallahu anha buli omu n'amuwa entende emu can you imagine entende mbweti abaana ne bali entende olw'okuba abaana enjala yali ebaluma nga bali mbwetaavu obuyitirivu omukyala aba asitula okulya entende eyiye abaana ne bagisaba abali n'omukyalo ono omukyalo ono n'akwata entende n'agyawulamu ebitundu bibiri buli omu n'amuwako ekitundu Aisha radiyallahu anha agamba nti fa'ajabani sha'nuha embeera z'omukyalo ono zinneewunyisa fadhakartu dhalika lirasulillah neŋŋenda mbuulireko mubaka wa Allah ekibaddewo ku mukyalo ono azze n'abaana nga beetaavu mukyala yeerekereza entende n'atagirya n'agiyuzaamu ebitundu bibiri kani imagini entende mbweti n'agiyuzaamu ebitundu bibiri n'agiwa abaana buli omu n'agabanako haafu mukyala n'atalya nabbi sallallahu alaihi wasallam Aisha bw'amala omunyumiza nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna allaha kad awjaba laha biha aljanna allah kakasizza ku mukyala oyo okuyingira ejjana unzur ila hadha al'amali lyasiir baganda bange mutunulire omulimu ogwo obutono bwagwo ntende mbweti allah yakakasa ku mukyala oyo okuyingira ejjana riwaya endala egamba nti anna allaha kad ataqaha min annar nabbi yagamba nti allah ajjuludde ensingo ye n'amuggya mu bantu b'omumuliro lwa ntende temugezangako ne munyooma omulimu gwonna kagube mutono ekigenda okuyingiza ejjana tokimanyi ekigenda okuviirako allah okusiima tokimanyi hadithi erimu ebyokuyiga biyitirivu n'olw'ensonga ye mukole emirimu egy'obusiraamu musaddaake mubeere nga musiiba mubeeko bye mwerekereza totunuulira butono bw'ekyo ky'owaayo totunuulira butono bwa mulimu gw'okola tunuulira kwerekereza na kusiimisa allah subhanahu wataala n'olw'ensonga eyo mbakubiriza obutanyooma mulimu gwonna tubeere nga tugukola mu butono bwagwo tubeere nga tugukola allah subhanahu wataala ajja tusasulamu ebirungi ngeera bwe njagala okubakubiriza n'ekigambo kyange ekisembayo okwewala amazambi kagabeere matono gatya ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam kyatugamba nti iyakum wa muhakirati dhunub mwewala okunyooma amazambi temunyooma amazambi olw'okuba olaba ttono n'ogamba nti akonako
amazambi agawegama roko yetu uma negawera gazikirizo omuntu tuwe wala amazambi mubutono bwago beranga we wala amazambi utukeri Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah akusimye nuri nsonge chenjagado kubakubiriza okutya Allah subhanahu wa ta'ala nga tukola emirimu emirungi nga twenyigina mu kusiba olunaku olwa ashura tubere nga tulusiiba bino byonna bye tuwoza ate lwa Saturday lukwataganye ne Saturday Nabi sallallahu alaihi wasallam yatuwa mizani mubere nga mugigoberera gwe tusiiba nti osiibye Saturday siiba yaumu ashura kubanga ensonga z'olunaku lwa Saturday ziriko ebigambo by'abamanyi biwanvu naye kawulu lujumuhuru ekigambo ky'abamanyi abasinga obungi tewali buzibu bwonna muntu asiibye Saturday kasite kwatagana n'okusiiba ashura ekwataganye n'ennaku enjeru ekwataganye n'olunaku olwa ashura oba ekwataganye n'olunaku olwa arafa tewali mutawaana kubeera nga osiibye olunaku olwo mwenyegere empeereza eri mu kusiiba bwabanga Allah akusangulako ebyonono bya mwaka mulamba walibadde todda mu kuzannya nakweteeka mu bantu bavumbula masala bwatoolwa omukaaga terusiibwa atoolwa omukaaga terusiibwa muleka abantu babeerenga benyigira mu ibada ey'okusiiba nga mmaliriza ebigambo byange ebyo faida ey'olwaleero tuli ku musomo gwaffe ogukwatagana n'amaka nga tuli ku saidi y'abakyala omurundi ogwayita twanyonyola ensonga eziviiriddeko abakyala okubeera ng'obufumbo bwe balimu babulaba nga buzibu gye bali ne baba nga tebafunye essanyu mu bufumbo twayogera ekisookera ddala okulonda obubi omuntu gw'ogenda okufumbirwa okubeera nga teweetegereza ne mupakuka bupakusi obuteebuuza eri Allah abakyala bangi mufumbirwa muli mu bufumbo naye nga temwasooka kwebuuza ku Allah n'otuuka mu bufumbo n'osuubira nti essanyu likubuze niweeta mu obufumbo n'otamya n'abalala abatannaba kufumbirwa olw'okuba walonda bubi wapakuka mwetegerezenga nnyo nga mugenda okufumbirwa era mu bimu ebibasumbuwammwe abali mu bufumbo ne mulabanga temubufunyeemu ssanyu singa obuuza omuntu ali mu bufumbo lwaleero akaaba ebizibu omubuuza nti omwami ono wamufuna otya ojja kulaba nga byannyonnyola amakubo gali bweru nnyo wa busiraamu bannanga ananywerera ku busiraamu n'agoberera nabbi nga bwe yalagira empasa nga bw'eteekeddwa okufaanana enfumbirwa nga bw'eteekeddwa okufaanana tagenda kukaaba ebitukaabya byonna mu bufumbo ku saidi si zombi esaidi ey'abakyala ne saidi ey'abaami kwe kuva ku manihaji nabawi sisitimu ya nabbi twagivaako mu kufuna abasajja twava ku nkola entuufu mu kufumbirwa twava ku nkola entuufu mu kuwasa abantu bali ku manihaji ntuufu abantu balonda nga batunulidde kkala abakyala bafumbirwa abasajja nga batunulidde ssente abamu basooka na kubendako obeera otya mu bufumbo nga basooka kwendako n'obusuubiramu okubeeramu emikisa abamu mmwe babawoowa nga mulina mbuto kati onoobeera otya mu bufumbo nga sheitaani yasooka okubakulembera ne bakuwoowa oli lubuto n'ojja mu bufumbo oli mu maka kati okaaba ebizibu owoza kimu nnali simanyi bannange tuddeyo ku nkola entuufu bwe tunaddayo ku manihaji entuufu enkola entuufu tujja kubeera mu bufunga bulimu emikisa tujja kubeera mu bufunga bulimu emirembe waliyo abali mu bufumbo nga balina essanyu waliyo abali mu bufumbo nga babweyagaliramu naye abasinga ku mulembe guno nti obufumbo lwaki abantu tebabweyagaliramu naddala sayidi y'abakyala kubanga abakyala bakaaba nnyo ebizibu ne beekokkola abasajja ate omukyala ye ayanguwa mangu okukaaba alaba nga bamutuyitinze bubi alaba kye yali asuubira si kyalaba naye nga bw'oba tonnaba kukaaba sooka weebuuze wafuna otya omusajja ono
webuza ku Allah ng'ogenda okufumbirwa, webuza ku Allah ekitonde kino kyofunye ng'ogenda okufumbirwa. Niyo lusi tusooka mu makubo ga shaitan, shaitan netukulembera neberanga yefuga obufumbo. Yasooka kubaza nyirako mwembi n'olabanga ojja kufuna emitawaana mingi. Omulundi ogwayita twasembyayo okwogera ku nsonga ey'obukyafu, bannyina z'abalungi, obukyafu mu bufumbo tebusobola kuwangaza bufumbo bwo ne bubeeramu essanyu. Kiki entegeeza n'obukyafu? Abantu babeera mu maka naye ng'obukyafu obuli mu maka bwewunyisa. Teriyo musajja mu bulamu buno obw'ensi ajja kwagala mukyala nga mukyafu. Mufeeyo ennyo okweyonja nga muli mu maka, muyonje nnyo amaka ga babbaabammwe, muyonje nnyo n'abasajja be mulina awaka. Gwe olina okufuuka ensonga okuyonja bbaawo. Niwe munaaba mulegezza mweke nnyini amaka gammwe makyafu, n'osanga abantu bafumbo bakola susu mu baketi, susu n'asiibwa omumunju bamufulumya kiro naye ng'omukyala oyo ali waka. Ng'oba wajja kufumbirwa ki era ani yakutendeka ku bukyafu? Omusajja bulwana alaba obukyafu obwo n'ayingira mu kisenge kyo nga kikyuma, engoye osudde awo, nikazo osuula awo, susu w'abaana ali awo omufulumya kawungeezi, tajja kweyagala. Era ky'ovulaba abakyala mumuviirako n'abasajja okubeera ebiseera ebisinga obungi abasajja okuzza ku bakyala baabwe ebeera weakness, ebitundu 75 ebeera weakness eri abakyala mu. Temweyonja, ekisookera ddala temwagala kugambwako, ekisookera ddala temwagala kubanenya, ekisookera ddala mumanyi nti mulina omwenkanonkano mu bufumbo, which is wrong. Mubeere bayonjo, yonja amakaago, oyonje bbaawo. Bbaawo eno gy'atambulira buli lw'anaamulabanga mukyafu nga tanyiridde bajja kunenya ggwe, era bannyina bajja kumuwa amagezi afune omulala, era abantu bajja kuba bamuwa advice ya kufuna mukyala mulala. Bw'anaafunayo omuntu amulabirira amuteekako keya, ojja kulabanga osigadde ku zero. Bebe mujja okwoza omusajja takyategeerekeka. Lwaki tategeerekeka? Bulagajjavu bwammwe. Bannanga abakyala abafumbo mubeere bayonja awaka. Gwe kennyini beera muyonjo ku mubiri gwo, beera muyonjo mu ngoye zo, obeere muyonjo mu kisenge kya bbaawo. Naye gwe bukyofumbirwa bukya musajja akuleeta mu maka, ekitanda we wakisanga bwe kyatunula era ne kati we kikyatunula. Omukyala akyusakyusa ku kisenge kya bba entunula. Bw'oba wasanga ekitanda nga yakiteeka wano, wayitewo emyezi okyuse kitunula eri. Kuba omuntu ayingire mu kisenge ng'alabawo kyenge enjawulo, ebyo abasajja babyagala. Niyo olw'okuba muli awo nga bwe wasanga ekisenge kya bbaawo yateekawo ekitanda, na kati kw'ozaalidde abaana 7, kw'akazaalira abaana 3, togezanga nako wadde okukyusakyusa ekitanda kitunule eno, okyuse ku fashoni. Omukyala alina okubeera nga muyonjo. N'okuba kwala buliri bwa bbaawo, mukyusekyuse ku fashoni ez'okwala obuliri. Gwe leka kubeera ng'omanyi kimu nti bateekako buteesi ssuuka na bulangiti n'okomaawo. Abasajja baagala ebirungi, ayagala ayingire mu kisenge ng'alabawo enjawulo. Nini mutamanyana kwala buliri? Nimwagala mubeere mu maka abasajja bajjenga basanyufu, naye nga ggwe bw'oti oli ku zero n'okwala obuliri kyakulema? Abamumwalira abasajja obuliri nga bagenda kwebaka, bwe mwabusuzeemu ekiro ne busiiba ku makya emisana lyonna buli awo nagalaale, alaba agenda kwebaka ku 3 n'atandika okuleeta essuuka abukunkumulemu abukunkumuleko, bawe yebake.
mweyonje baganda bange mweyonje banyinaze abalungi mweyonje makagaba baba mwe mweje mu buchafu bumuna ba mweje mu buchafu ni muwangala mu mpangale nnungi mujja kulabanga abasajja ununyu musajja wachi tafuna sanyu kino kulanga musajja atandika okugwa mu amanyi bwachi mweke nyine mufuke ensonga ne mubera bajama awaka mweyonja mugenda kutambula omukyalo omukkiriza omulungi alina kweyonjera ba wenyiririze bawo awaka yambala nga bwali yambadde nti ogenda kumukolo ng'oyambala oli wakaawo weundire bawo berengo mweundira so si kweunda ate ng'ogenda kukyala so si kweunda ate ng'ogenda kutambula kati ebyo weunda n'oteekako ebisige n'oteekako lipisitiki ku mimwa n'oteekako obwokumatu ate ng'ogenda kutambula tokimanyi nti ofuna omusango omukyala omukkiriza alina kweundira ba mubeewundire abasajja balaba abakyala bangi ebweru abeewunze naye ate nga gw'oli maka ofuuse ekizibu toyagala kwefaako bwoba toyagala kwefaako lwaki temujjakka ababizibu buli kiseera ekibakaabya ebizibu byennyini buli kiseera kwe kumalako abasajja emirembe muleke kumalako basajja mirembe waka okusabiriza okususse n'oteeka lisiti y'ebintu omusajja n'alabanga yeetamwa n'oteekako ekibiriiti n'oteekako omunnyo tetulina kino tetulina kiri tetulina kiri abamumu obufumbo mubufuula nti business obufumbo si business era ogenda okulaba abakyala abasinga obungi tebaagala babbaabaabwe kugula mmere omukyala ayagala aweebwe ssente agule emmere mbw afisse ofiisi oyagala kuzimba kalina omusajja n'aleeta emmere omusajja bulwa aleeta emmere eyiye yeebeera embi yeebeera ento bakuguzizza ettooke bbi tomanyi kugula mmere kubanga mwagala akasente mufisse ekyo si kyekyalibadde ekikulu ekyokuba nti omusajja akuwadde ssente naye ekikulu si kufuula bufumbo nti business n'oteeka lisiti y'ebintu omusajja aba yaakadda n'omusaba ebyetaago batamwa omusajja bw'aba asobodde okugulira ebintu ebiri asaasiya ebiteekeddwa okubeerawo nga ddala mu butuufu mu bulamu biteekeddwa okubeerawo leka nnyo kuyitiriza kusabiriza sitegeeza nti omusajja tasabwa naye kye bayita okusabiriza kirala n'okusaba kirala birina enjawulo muntu n'ateeka ku lisiti ya buli kantu hati oluvaawo agenda okulaba omukyala alina essente aga nti za kikazi n'ekibiriiti n'olema okubugumya enva oba okufumba enva olinda musajja mbu teyakuwadde ssente za kibiriiti aga lwaki tetulya mmere tewali kibiriiti baganda bange abakyala ab'omulembe guno sibagambye nti tebasaba okusaba kirala n'okusabiriza ni si kya buvunaanyizibwa obeera awo ng'olinda ssente zikuweebwa za kibiriiti n'okuba n'essimu omusajja gy'ali ku mulimu n'obiipinga essimu n'alowooza oba waliwo ekizibu awaka tetulina kibiriiti la ilaha illallah baganda bange abakyala bannyinaza abalungi we muba mwagala amaka gaterere muleke kufuula maka business obufumbo si business obufumbo ssanyu kusanyusa bbaawo kumweyonjera kumwagala kumufaako kumulabirira naye abakyala b'omulembe guno mufudde obufumbo nga business era ogenda okulaba abaana abawala afumbira omusajja alina emyaka 6-8 ng'omwana wa myaka 2 n'afumbira omusajja wa myaka amwagalako kisente tobata kwa mugoyigo olina okufumbirwa alina ku ssente muleke kufuula bufumbo nti business obufumbo kuleeta ssanyu waka naye bwe munaafumba n'ekigenderwa nti oyagala ssente mu bufumbo bwe zinaabula ku musajja ne zikendeera laavu yo yennyini ejja kuggwaawo naye abasinga obungi mummwe mujja ne mufumba nga mwagala ssente era mufundikira muga nti natomera kye nnali nsuubira si kye ndaba ne mutandika n'okufunamu emize emikyamu
nimutandika okufuna abasajja abalala ebbali ababawa ate ng'oli maka ga musajja. Kubanga mwafumbira n'ekigendererwa kya kufuna ssente, kya kusuubula mu basajja. Oluvaawo nga mwekwasa ebigambo, bufumbo buntami, natomera, saamanya, saategeera. Ne bw'oba ofumbiddwa ne ssente buyinza okukya ku makya ng'essente Allah zikendezezza ku musajja. Mubeere ne raavu awaka. Buli onoobeera ne raavu awaka eyagala bbaawo naye ajja kukwagala. Muwoza nnyo mbu abasajja tebaagalikika. Naye mmwe kennyini abakyala b'omulembe guno laavu temukyalina. Apatayiti yennyini ey'omu kisenge temukyagirina. Family planning ziba fudde ekizibu. Ziba mazemu apatayiti. Omusajja n'abeera awo nga n'essanyu takyalifuna tasanyusibwa. Kiki? Family planning. Mukyala n'azaala omwana omu. N'amalaawo emyaka n'emyaka omusajja yamuwasa ayagala kuzaala baana. Omukyala tayagala kuzaala. Abamu beekwasa mbu batya okuyonsa. Simanyi mbu amabeere gaabwe gajja kugwa. Omusajja ayagala baana. Nino olabanga abakyala okuzaala lutalo. Amugamba kuzaaliro lina ettaka. Lwaki ogamba omusajja okumuzaalira amale kuwa kyapa? Amale kulaga we yakuzimbira. Bamaama baffe abazaalira mu nnyumba nga balimu bana, nga bali ku kibanja kimu, bakyala bana bali mu nnyumba bo tebazaala baana. Naye ggwe n'oyagala okuzaalira omusajja okumala omuteekako obukwakkulizo. Bwe tuliva mu muzigo n'ofuna obusobozi obunzimbira nga nkuzaalira bw'atali bufuna. Gw'olowooza buli musajja yenna alina okuba n'amaka nti azimba. Olwo Allah baagerera nga tajja kuzimba. Ng'obusobozi Allah bwe yamuwa mu nsi kubeera mu muzigo. Ng'era alifa akulesa omwo. Naye n'omalako omusajja emirembe n'otazaala. Nimwepakire empeke buli kiseera za family planning. Abamu mutulugunyiza ddala abasajja mu kisenge omwo ne mbatulugunya ne mbamalako emirembe. Musajja nakukwatako n'omugamba nti haji tosiriwala. Tonkwatako. Beeramu amagezi. Ddamu akategeera koogeza n'onkwatako. Abamu mufuula abaana be mulina ng'ekyokulwanyisa. Omusajja buli wayagala kukwateko bw'ati n'ozuukusa abaana. Baganda bange abakyala bannyinaze. Mu bufumbo mwagala yooki? Kiki ekyakuleeta mu bufumbo? Bwe munaaba mukutte ebigambo ebyo bye tubagamba, ne mutalowooza nti mulinnyirirwa ddembe lyammwe. N'okkakkana n'otegeera nti oli mukyala, ogenda kweyagalira mu bufumbo. Nabagamba omulundi ogwayita nti walaisa dhakaru kaliunsa. Buli wono okimanya nti omukyala yenna tasobola kwenkana musajja. Allah yatonda omukyala nga mukyala n'omusajja nga musajja. Tejja kubeerayo mwenkanonkano mu maka. Bw'onoo yagala okuleeta omwenkanonkano awaka, otulugunya omusajja omufuge, okwata omusajja ettaayo omubuuze gy'ava, omusibire ebweru omusuze ebweru. Mulimu abakyala nga basuza ne babba baabwe ebweru mbu olw'okuba aluddeyo. Baganda bannyinaze abalungi, bwe mba mwagala amaka gatereere, muddeeyo ku nkola entuufu. Mu bizibu ebirala ebyolekedde abakyala mu bufumbo ne babeera nga tebafunyeemu ssanyu bwe butatendekebwa. Olwaleero abakyala tebatendekeddwa. Naddala abafumbirwa ku mulembe guno, okutendeka kubulawo. Kwawukanako ne bamaama baffe. Olwaleero abakyala tebakyatendekebwa. Abazadde bennyini baasuula obuvunaanyizibwa ne babulekera amasomero. N'osanga ng'omwana ye amanyi embeera ya kisulo. Ye mwana muwala agenda okufumbirwa tatendekeddwa. Talina bamutendeka, talina bamulaga nti omusajja akwatibwa bw'ati. Talina bamulaga nti omusajja olina kumuyisa bw'oti. Ali ku mbeera za kisulo. Tarubiya kikulu. Baani abakutendese ng'ojja mu bufumbo? Baani abakubuuliridde ng'ogenda okufumbirwa? Oteekeddwa kweyisa otya? Omusajja bamukwata batya? Oyogera otya n'omusajja? Omusajja bamuzimba batya? Oleeta otya ebirowoozo eri omusajja? Ebyo byonna byetaagisa abakyala babitegeere. So si ggwe kumanya bumanya nti kati nkuze nina emyaka asatu nina okufumbirwa. Ekibakaabya bulijjo mu buzibu
kubera nga temutendekeddwa mumala obufumbo mumala gabuyingira muholo sero gwenojja buzina maddugu notomera tobuliriddwa totendekeddwa kukubuulira nti omusajja gw'ofunye afaanana bw'ati ne bw'ati olina kumuyisa bw'oti ne bw'oti naye ebiseera ebisinga obungi tutera okukola ensobi ku nsonga ey'obutatendekebwa kuba mwava mu kutendekebwa mu kubuulira abantu abavunaanyizibwa kati firimu ze zibatendeka mulina alaba omukwano gw'oku ttivi n'asuubira nti gwateekeddwa okutambulirako n'alaba abazungu we beeyisa n'ayagala abireete mu bufumbo muli ku firimu muli ku social media kwe mwagala okujja obufumbo nti mutendekeddwa mufune abantu ab'obuvunaanyizibwa babuulirire era ogenda okulaba ebizibu ebiri mu bakyala kubanga tebabuuliriddwa omukyala bamugamba nti kinaga ye tasobola kyekolera ye talina ngalo bannyina z'abalungi bwe muba mwagala obutakaabira mu bufumbo mutereeza ennono y'obusiraamu mutereeza amaka muddeeyo eri ensonga endala eddirira esembayo lwaki abakyala balabira nnyo ebizibu mu bufumbo be bakyala okukupakuka ne basooka ne bazaalako ebbali amala okuzaala ebbali n'azaala abaana era ogenda okulaba olwaleero abakaaba ebizibu mu bufumbo n'abaagala okufumbirwa nga tebalaba basajja ogenda omubuuza olina emyaka meka nina emyaka 3 ninayo abaana bange 2 njagala musajja abasajja ebiseera ebisinga obungi ennamba esinga obungi 75% baagala omukyala nga talina mwana nimu musooka kuzaalako bbali abasajja ne bakuzannyirako ku kyalo n'ozaala omwana n'ozaala abaana 2 kati oyagala ofumbirwe oddire ebizibu byonna n'ennaku yonna ekubaddeko ku kyalo ogireete mu maka ekitajja kusoboka musooka kutomera ne babendako ne muzaala n'abaana abamu ne mulimba n'abasajja nti temulina baana omusajja agenda okizuula oluvannyuma nga wazaala dda abaana 2 obalina ateekeddwa kuggwamu maanyi muleke kulimbalimba basajja nti mulina baana ate nga mubalina beera straight forward omugamba omusajja nti munnaye nazaalako ninayo omwana niye oluusi abaana baba bawerekeza ne bajja nammwe mu bufumbo n'okuutira omwana ng'ojja naye n'omugamba nti mpita baaba agamaka gye gali ng'omwana wa mukyala yennyini naye nga baamukuutira ng'ajja ng'agamba nti amuyita baaba omusajja buli waanaategeera nti wamulimba kkiriza gaana omukwano gulina okwesalika kkiriza gaana olina okufuna obuzibu mu bufumbo kkiriza gaana tojja kubeera na mirembe mu bufumbo muleke kulimbalimba basajja nti temuzaalangako ate nga mwazaalako abawala abatannaba kuzaalako mwekuume abasajja abasinga obungi bayayaanira bakyala batazaalangako abasinga obungi buli waanaawulira nti olina omwana ebbali ajja kumanya nti ogenda kufumba mu bufumbo bwa mirundi egyo obubwe bwennyini ogenda kusigala ng'ate okyakukuta ne taata w'abaana ekyo kijja mumalamu amaanyi era buli woon'omugamba nti ŋŋendako waffe buli woon'omugamba nti olina gy'olaga ajja kusuubira ogenda kusisinkana taata wa mwana mulaba ebizibu ebyo we biva mwekuuma abatannaba kufumbirwa muleme kuzaalibwamu basajja batali bammwe ba halaali niwe munaasooka ne mwendekuza ku kyalo ne muzaala ebbali ekiseera kijja kutuuka mu bwokooyo obwenzi kati oyagala bufumbo oyagala kuleeta mukkuta eri kati omusajja agenda okukukwatako otandika omumujyajinga ne kali ak'oku kyalo era mmwe mugenda mutuuka ne kusayiriga nti musajja tamalaako gwe gwe batayendangako gwe batabeerangako naawe omanya otya abamalako n'abatamalaako awe wali obuzibu kubanga mubajyajinga mwasooka ku gaali zino ezikozeeko n'omanya nti enedduka speed west enedduka bweti be bakyala ababeera mu bufumbo nga batoma musajja tamalaako tankolera byenjagala kubanga eno gy'obadde ebbali mu kwendekuza
Baba deba kukole labuli vyo subira. Katyo gendo tu kambufumbo. Musajia watu tawasanga na ko. Hawasiza alaba mwana muto. Ategu wagendo kuwasa gendo kulaba mugamanti. Tolina chosobola. Kubange mmodo kanga zombi mpia. Osobola utyo kujijaji nganti eduka bweti. Na hea bavuga koku undala. Beba sobolo kumanyanti eneduka. Ene nkolera. Ene itambula bulungi. Ene kubanga bazivuga ko. Hakati mwe watuwaziruwana ko. Mwe waziruwana kebali. Mwe watuwaziruwana ko. Vaveterani. Mwuriraba sajianti muna inze naziruwana ko. Naliko mchinana mwebili monsiko. Ne President Museveni. Kwa mwuriba veterani. Niyo msaji agendo chizu ulanga waziruwana ko. Agwa mumani. Ibebizi we mufuna maka. Musoka ziru anako, ni mujanga mukoye, ni mukoye la makagaba saji. Sisi manjiru wa msaji. Guata manjiru wa msaji, wafumbiru wako, ayi itanti wali mutu. Ni mufunikira magazi, sisi manjiru wa msaji. Nakuwa kwa daba saji. E, ama mutu kanoga, nalaba alaba daba saji. Na yengo msaji ya kuwa saa manji, wewe kagwa wa sizi. Erachi manji niti ya sokera maka, wa sokera makagi. Ni hake ndo kuri ya vigambevi kufamu. Nalaba alaba daba saji. Ate koku guamani. Baganda banyi naze. Amarunji. Echitogeze vigambo vino. Kubabu ulidida. Mudeku system entufu. Neche njagalo kusembi ayoze mpisa. Banyi naze amarunji. Abachala kumulembe gune chigambo che mpisa. Mchitoa linti chikuru. Mpisa zile meseza nyaba chalo kufumba. Abasajja beta mwanyo mchala talina mpisa. Nubera mu makanga talina mpisa. Nga tosola na kubuza bao. Tosola na kuaniriza bao. Nga bao akwela likiriza buwela likirizi. Nga nebo achaza aba genyabera kubunkenke. Kubanga toko la yochi muswaza. Nga achana abantu kuchala waka. Kuhinzo muswaza. Mpisa. Bachala banja abe yombe kede. Seba single mother. Wachigambo cha mpisa. Mpisa chikuru. Abasajja bagala nyomu chala limu mpisa. Omusajja yayanira nyomu chala ye nali ne mpisa. Amumanyi ntibawe. Nimu abata manyi basajja ntiba baba mwe. Ababera ku TV abachusa obuchusa limoti. Omusajja na wako mwuriku limoti. Nuhumu tunulira. Uringa tunulira katabaniko. Mwini mga mwujia kuangala mbufumbu mbubuzare mwabana mbubere mbu. Hato ujira temugambu akonga mga wanosivau. Kupagu ya galatuvire. Na hiyo yugeri revigambe vyojuki ranti siwa woto ina wadechukumi. Ni mtu ula makagaba sajia, ni muka jala, ni mwagala mutandikuwa kupafuga. Omuchala siya afugo omusajja. Chabuli jago mrembe gunu mwa mwagala kufuga abasajja. Hivi mumu babuli lako na bubulizi. Mchala na abanga ya gala kutambula safari. Na amaro kuambala. Na wekera nensawo. Na ya gala ategeze kuba. Oyo na abamu yambi. Abamba tambula butambuzi. Sajali waka. Mchala ayamba de burunji. Awogo de. Ayamba de sharia ye burunji. Msajali atude na mbuza mama gundi. Ulagawa. Na mugamba teba koka story mtu mkuru. Ngevyo vigamba bao. Urolimi doba kutende kango jamaka. Abamu baba buzu ulagawa. Ngamulavu ayamba deburunja aweke densawu. Na mga ndi mtu mkuru. Ebe wibuza anga mwalawu. Sichi afugwa. Buliwoma nyanti oliwansi wa musajja makage. Kiri zebida gire bisemba yobyo na. Oruku salu noru semba yo. Tegeza mkama woyo. Mujukire nti janaya mwe. Eri wansi wabigere bya baba mwe. Bwe banafanga te baba simye. Bwe kana akutanda noyisa mu musajja amaaso. Olwenfuna. Olwembeera n'omuyisa mu amaaso. Kiyinzo kuvira ko butalaba kawo kajjana. Muyise bulungi abasajja. Muleme kunyuma basajja. Muleme kubayisa mu maaso. Muleme kugamba nti mwatomera. Bwoba watomera lwaki togenda gyota tomerera. Uyizo kusubwe jana. Uwe vigambe bebyo furumia.
n'onyoma omusajja olw'enfuna n'akugambako n'oŋŋoola. Weerabidde aya ezoogera nti arrijaalu kawamuuna ala nisa, oye mukama wo gwe bakwasa, taata wo yakuwaayo n'agamba nti okkiriza ofumbirwe, musajja n'akkiriza naawe n'okkiriza n'osaba amahale. Muyise bulungi, mubeeremu empisa abakyala b'omulembe guno. Amaka obufumbo bujja kuba tamanyo nga temulina mpisa. Bangi obufumbo bubalemye lwa kubulwa mpisa. Bangi balemeddwa amaka lwa mpisa. Bangi muziddwako abakyala abalala lwa mpisa. Discipline. Bakyala bamwe wagula bwe waguzi. Musajja n'awulira nti oli Saudi, oli Qatar, oli Oman. Abamu bazza awakanga asuubira aleseewo mukyala. Agenda okuba kusiya omukyala teriiko. Bamuweereza nkya message ng'oli yatuuse eddaali omaani. Naga nagenze nakuwonye. Anoonyamba okumuddiza mahale ga mweyambulira. Abamu temulaba nga mweyambulira abasajja nga muli eyo bweru. Naye nga mwagenda temusabye lukusa. Ofuluma otya mu nnyumba y'omusajja n'ogenda okuba ekyeyo nga tategedde n'oyagala omweyambulire ku ssimu eyo gye muli mu nsi z'ebweru. Ndala nambu mufumintirizemu. Muzadde abaana naye bye mukola abasajja biyinza okubbulukukira mu baana bammwe. Bye mukola byonna abasajja mbitunuulire ti Allah abiyinza obbireetera mu baana bammwe ne babonaabona mu bufumbo gye balaga. N'oyisa obubi omusajja, Allah ajja kuwa omwana afumbirwe n'omusajja amuyise bubi nga wayisa taata w'obubi. Mubeere mu discipline. Bufumbirwa mu bufumbo, leka kusuubira nti wenkanankana n'omusajja. Ne bw'oba olina ssente zenkana ziti, ekyembaga nti kekali kutanda n'oyisa musajja amaaso. Olw'okuba olina ssente, olw'okuba otandise okukola, olw'okuba owaganya dde, olina abakukwana ebbali okuyingira ejjana n'okufuna akawoo k'ejjana, bijja kusuba. Ebigambo byange ebyo olwaleero mbakuutira mweyise bulungi omulungi ogujja insha Allah, ka tugenda kuyingirira ddala nga mazoe okubamanyisa nti omukyala lwaki akaabira mu bufumbo ebizibu. Tugenda kwogera ensonga ezikwatagana ku bakyala. Mweyise bulungi mu maka, twagala amaka agatebenkeddwa obulungi, twagala amaka agalimu essanyu, twagala okulaba ng'okuza abaana bo ng'oli ne taata waabwe, twagala okulaba nga buli kiseera muli mu ssanyu, twagala okulaba nga buli kiseera tuwulira essanyu eriva mu maka gammwe. So si bizibu fetera okufuna emisango gy'abafumbo. Musajja n'atuula ali n'omukyala, musajja n'atandika okutottola omukyala engeri gy'ayisa, musajja n'annyonnyola engeri gy'ayisibwamu mu maka, n'olaba ng'omukyala avudde ne mu mbeera amuvuma. Havumira awo mumatuga nti sirikako, mpaka kisobola kusirika eno mbwa yennyini. Kati omukyala w'asobolera okuvumira bba mu maaso ga Sheikh n'amuyita embwa yennyini, teeberezaamu awaka awatali Sheikh aba amuyita ki? Ebyo bino tubirabyeko. N'olaba ng'omukyala si mukakamu. Taga nze natamu embwa eyo. Musajja n'agamba nti Sheikh, ebyo byanyumya nze namusomesa. N'amugamba nti oba kuba n'amagezi lwaki si gwe wasoma? Kati mutunulira abakyala abamu ebigambo ebibavaamu. Saagala kugamba nti bakyala bonna, naye mulya mmamba abeera omu n'avumaganya ekika. Ate nga bangi cases tuzirabye ziva mu bakyala. Enneeyisa y'abakyala ey'omulembe guno. Bakubiriza mweyise bulungi, mubeere bakakkamu. Omusajja yenna ayagala mukyala nga mukakkamu. Omusajja ayagala omukyala amumanyi. Omusajja ayagala omukyala amuwe ekitiibwa. Omusajja ayagala omukyala atamumalako mirembe. Buli musajja b'onoomumalako emirembe ajja kuleka mu nnyumba agende. Kyovola abamu babalekera abaana n'agenda n'obuvunaanyizibwa n'abuta. Alabira ddala nga yeeyambuludde omuguwa, teri yabeera mu ssanyu n'aleka mukyala we. N'ebiseera ebisinga obungi mufuuka ensonga emalako abasajja emirembe. Gurupu si zennyini ziboonoona. Mukimanyi abakyala abali mu bufumbo, n'eno ensonga mbadde ngireseeyo nti mu bimu ebimamazeeko emirembe mu bufumbo bwammwe, ne mutabweyagaliramu ze groups ze mukola, ne mutuula mu gurupu y'abakyala bano bamutomanyiirwa. Musajja akumanyira ati nga ddaate n'akumanyira ku mulembe guno
guno mulembo mutebi guno mulembo gwa Museveni omusajja bacha manyira bakazi wachi aliyo msajja akubo mchala nawe nojja wakana yewagira kubba kubbao mubere bachala barunji mu makaga mwe muve mu group si zijja kubonona bera ne group singa zikuzeri Allah zikuyigiriza busilamu zikulaga ekitibwe ekyo musajja nibo munabera mu group se zibalaga okuwaganyala ne muwaganyira ku basajja mujja kufuna obuzibu banyinaze saba Allah subhanahu wa ta'ala ateke mbaddu baba runji abawulirize ebigambo era ne babigoberera wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sembyayo kuba kubiriza nti Shukran Daawa Center etutusaka emisomo gino muji supportinge muberenga mba supportinga kolina akatono kono osobola okukabaweereza ku simu basobola okutambuza daawa eno yeetaaga ebintu bingi ey'omulembe guno data ateebwako ne bali kodinga Sheikh ne bali kodinga oli ne bali kodinga oli data mubayambe ku ky'oba osobodde tubeere bantu balungi wataawanu alal birri wattaqwa muyambagane ku bulungi ne mukutya Allah baganda bange eno daawa gifunamu bw'onoobanga osapooti nze daawa eno ojja kufunamu tocha kuteekayo mutwalo tocha kuteekayo 15 tocha kubasindikira mitwalo 5 mubayambe ko batambuza obusiraamu mubayambe ko sobola bagulira kamera sobola bagulira kiki sobola bagulira data sobola kubandiza sente zibayambe ko kubanga wallahi bye tuyigidde ku mikutu gino bingi mulabe mbere neyo muggalo iri mu daawa yasigala ku social media kitegeza tufunamu abajiraba naffe tubeere balungi eri abantu abo abawaayo obudde ne bajja ne batuuzaawo kamera zaabwe ne batuuzaawo essimu zaabwe ne bateekako data tusobole okubeera nga tuganyulwa saagala musuubira abali mu nsi z'ebweru abali e Bulaaya abali mu Bungereza abali mu America nti nga mube mukozesa data ow'obwereere zi Wi-Fi nti nene Uganda bwe kiri bintu byanjawulo eno olina kubeera na ssente okukozesa essimu eriko data tolina ojja kugenda wali Wi-Fi ezobwerere teziriyo naye mu abali eyo mu Dubai bali Saudi Arabia mutuula butunzi n'okozesa essimu nga bw'oyagadde ekiro kyonna eno Uganda si bwe kiri muyambe ku daawa eno sobole okutambula mugisapootinge ate ng'ogenda kufunamu empeera mu maaso ga Allah abasiraamu bonna abasoma ne bawuliriza ne bakwatibwa obutambi abasajja bano baterekera irimu nibo b'oyagadde irimu za mwaka guwedde bajja zikuwa lwakubeera nti tujja kubeera nga tuyambaganye ku bulungi نمكتيا الله هذا والله أعلم وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين